Natera ng'enkola yange bwe baddenga ebeera ntera okubeera nga mbawa amawulire agali mu mawanga agatuli ku muliraano naddala eyo ewaba wali baganda baffe abejje erya UPDF ko n'abalala abo abayina ekyomuwendo kye bagatta ku ggwanga erya Uganda. Olwaleero nate olw'okubeera nti question eno ngirabye ennyo nga eyita abamu ku banywanyi ne bankoonako nga baagala okumanya embeera we yali okuva lwe nnakoma okubagamba nti ekitongole ekya African Union bwe kityo kyalagira eggye lya UPDF okubeera nga aliva mu nkambi eyo ey'ebbulomare era ne wabeerawo handover. Navaayo era ne mbabuulira nti waliwo abamu ku bo abaalekulira bunnambiro nga enjega eyo eyabagwira nga 26 May w'omwaka guno yaakabeerawo era nga twafiirwa abaana abayita mu 10 newankubadde nga gavumenti yaffe yagamba nti abaali bafudde baali 5-4. Kakati olwaleero we njagalira okubeera nga nkugamba buli mwaka ekitongole kya African Union mu ggwanga erira Somalia kikola kye tuyita drawdown. Drawdown kwe kutema ku nnamba y'abamagye ababa bali ku mission oba abagwira abatali bannaggwanga eryo oba abatali bamagye mu ggwanga eryo okujjako abo ababa bannayuganda naye nga baafunira oba bayingira amagye nga bagayingiridde mu ggwanga eryo oba bawali obulumbaganyi. Kakati bwe twogera ku njego eyagwa mu Mogadishu nga 26 May w'omwaka guno eyafiiramu abaana abayitirivu jukira mu June baali balina okubeera nga baamuka ebitundu bya Mogadishu byonna era baalina okubeera nga missioni eyo ewedde nga June tannaba kubeera nga atandika. Kya nnaku nnyo nti obulumbaganyi we bwajjira waali wabulayo ennaku nnya missioni eyo ebeere ng'eggwayo era abantu bano babeere nga baamuka ekibuga Mogadishu okukomawo mu ggwanga erya Uganda. Naguno gwaka newankubadde nga gavumenti egamba yajjayo emirambo gy'abaganda baffe ne banywanyi baffe mu ggwanga eryo olwaleero nabagamba challenge ennene eriwo yey'okulabika nti abamu ku bo baakwata oba baakumibwako omuliro era ne bafuuka bulere oba liyite vvu. Kati challenge eriwo olwaleero nti gavumenti ekyali mu nteekateeka ekola kye tuyita DNA ku bantu abo abaayokebwa oba ku bantu abo abaafa. Naye ate tetwali badde nga tukitwalanga point kubanga DNA tetwala myaka okufuluma. Ebivudde mu DNA bitwala ebbanga ttono nnyo okuvaayo. Mujjukire mu budde bwe bumu gavumenti wegambira nti ekyakola DNA ku mirambo gy'abamagye oba ku mibiri gy'abaganda baffe abaafiira mu nkambi y'ebbulomare ekintu kya DNA we kimerukidde. Kya nnaku nnyo nnyo ddala nga gye nkomye okwogera abamanyi ebijambiya ebyali mu Rwanda gye buvuddeko mwaka gwa 1997 we byatandikira Paul Kagame atera atwale obukulu mu ggwanga eryo waaliwo ebijambiya ebyattinta mu Rwanda era ebijambiya ebyo nakugamba nti waliwo enteekateeka gye mujja okulaba mu ggwanga ya Uganda egenda okuva mu bintu ng'ebyo ng'omuntu bamukyankalanya from within the family. Then ekiba kigenda okuddirira omuntu oyo famire bwetabanguka naye kennyini nnyini mentale aba agenda kutabulwa era aba agenda kutabuka atandika okukola obulumbaganyi ku bantu ababe. Within a week twakafiirwa abantu abawerera ddala 6 naye nga bafalwa bya DNA nti omugagga gundi abadde n'abaana 8 naye nga mu baana 8 ayinamu abaana bwe bati. Kakati kuluno najjidde mulamwa mulalo gwa DNA gujja kujja lwago naye nga nayo njagadde nkulageyo ekyokulabirako nti nno bwebanga DNA government gyetunuulira okulabika nti abantu bano baweebwa farewell eya oba bario eyekitiibwa eya government awo nno government yebe etulimbyemu okujjako ng'etunuulidde gino emitwalo etaano egya ddoola bwe bukadde 1985 bwe yagamba okuliyirira abantu bano bwetannaba kubawa naye mu kulaba okwange wandibanga waliwo engeri endala. Kakati nno njagadde okuddayokko okubagamba nti waliwo drawdown eyakolebwa era abamagye 2000 ne bakomawo mu ggwanga erya Uganda newankubadde nga gavumenti era yali yakafowadinga y'abamagye 10,000 ogendera mu nkambi y'emu eya Bulomare nga bakulembeddwa omukulu amanyikiddwa nga Jeno Muhanga Kayanja. Muhanga Kayanja bwe yagenda ng'enjegeno yakagwawo
yagenda nakola kyakola era bwatyo nakomawo nabeeranga missioni eyo alabye ebibaddeyo era n'alwanako kyalwanyi. Kakati mwe ababadde bagamba nti watugamba nti mu nkambi y'ebbulomare abamagye bonna baavaayo. Ya kituufu baali balina okubeera nga bavaayo naye olw'enteekateeka eyaliwo oba drawdown eyaliwo kubanga omukulu Muhammadu yali avuddeyo n'alangirira n'agamba nti alabika nga kaakati yeemalirira oba ayina potential eyeemalirira okwekuuma. Nkuddiramu bulungi, omukulu Muhammadu atwala eggwanga eryo yali alangiridde ng'agamba nti ayina potential oba ayina amaanyi kaakati ag'okwebeereramu. Naye oluvannyuma lwa wiiki emu nga balangiridde nti eggye lya UPDF lyakwabulira ebitundu by'e Mogadishu, akabinja akaba Al-Qaida akamanyikiddwa nga ka Al-Shababu keeyongera okukola obulumbaganyi era nga mu bulumbaganyi bwe kaatandikirako kaalumba emmotoka eyali etwala abantu ba bulijjo 81. Luckily enough tewali yafa naye baababbako emmere n'ebintu ebirala eby'obugagga omuli cash gwe baakuliita naye n'emmere abantu abo gye baali batambula nayo okudda mu maka gaabwe n'ebyobugagga ebirala ebiyambisibwa mu maka. Kakati olwaleero muganda wange gw'abadde ayagala okumanya ekiri eyo, njagadde okuwa information weeyongera okugitegeera era ogimanye nti abajja erya UPDF olwaleero baali badde bali waka mu Uganda naye waliwo embeera ng'ene nno embeera yateekebwawo omwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yennyini era ng'enkolagana yagifuna wakati w'omukulu atwala eggwanga eryo Muhammadu kubanga oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwo Muhammadu after 1 week nga balaba akabinja ka Al-Qaida kalumba nga kakuba buli nkambi kumpi eri okumpi yakomawo ne bakkaanya era ne bafuna meeting ey'enjawulo wali Entebbe. Mu lukiiko olwo mwe baatemera empenda mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'amugamba nti owaayi newankubadde abaafudde baafudde kankulekereyo ennamba bweti ey'abaamagye b'oba obeera nabo nga bw'olindirira naawe okweteekateeka amagye go gateekinge over. Kyekyo nno kye mbadde njagala okubagamba mu budde nga buno ababadde baagala okumanya kiki ekiri eyo era mbeera ki etambula mu Mogadishu yeyo nno eriwo olunaku olwaleero muganda wange gye njagadde obeere nga otegeera. Neeyongera okubagamba nti tuyina okweyongera okumanya era okutegeera lwaki abantu bano abaafa gavumenti beegamba bali 5-4 tebannaba kubeera nga baweebwayo eri famire era tebannaba kubeera nga officially balaga abantu nti ddala abantu bamwe bemwafiirwa mu Mogadishu tugenda kubawerekera mu bitiibwa bwebiti era n'omutemwa gwe tweyama okubawa ogw'obukadde 185 wano we tuyimiridde mu kuguwaayo kubanga ekitongole kya African Union kyo kigambibwa okubeera nti kyawaayo dda omutemu ogwo okuliirira buli muntu yenna eyali afudde. Question eri nti abantu abo famire yafuna obukadde 185 awo nno weŋŋenda okukoma olwaleero abankuumira atakuumira mpeera tuddiŋŋane mu vidiyo eddako mubeere bulungi mweraba.